You are the God who wants more. Kuchenda mnana katonyeza msambu enanguli mu program ya fene nazi muwanguzi yeta wanika kama atuwa domuksa nukuvila dela friday nuluwa lero tulina abasama baba itabasama chigamo chitufu chogeru ya nyavu chitegezaachi kwe gamba winter bubabu nyogovu sama we wanondoza wetufunira ko ok kuchocha kugamba uvera warm kwe kujake ni wafe Uganda mutamuze yes. Kuhulamu atena haba na babera mu holiday kugamba ye vacation ya haba na singo bunene kale yeah. Ya tulina haba sama kabu yetu choneba na bakatonda driver za katona atina waino bujulizi tuwele domu kisa walu wanzi juki zona ngambi atanti pastor jeje vikemo na vyo vienji nyo na vyo tubasavide ko weba guwa weba imuka buwe baloko kawe bagwa kale natujja kubisaba kasategera nti nambu mwali yobu zibu bantu amanyi muamala bamanyi muatuuka nedda kasategera bitya byatereera nedda bwe twandise wano twandiye base kutuloma makaga fe na yete tusobola nze okuvalwe najja nsula wane nakusatu nendyo kanzira yo ika ne nabe kwa tenkome wate nsule wosatu atendi okenkolechi naye nga singamba densobola nandi badensulira ddala wala obutaddayo. Yes. Gona atubulira. Tugende wali maso wetubadde. Kati tubadde kucha kufuna ebipapule ebikwogera kolyo kufune ku utandika kufuna ku mirimo ne ku kasente. Ebyo mukama yanyamba ne mbifuna. Era ne ntandika okwekolera ate era ne ntandika okugoba gondi yange nga plani yange bwe yali kubanga bwe nabagambye nti ambition yange nali njagala nnyo nsomeko mbere nga nine omulimu gw'ovunaanyizibwa then ndyoke nfumbirwe n'ebiddirira bwe bityo bwe ntyo bwe nali nga ndowooza era mukama tabadde mubi nakikola bwati bwakikoze nga mbadde simanyi na kumanya wadde ebimu nabisuubiranga bwe ntyo nemmala nembivaako naye ate mu nkomerero ya byonna bwe nanoonya mukama yanzigulira we kkubo nenkola ki nembituukako ekkubo eryo naalitubuulira luli walinga onoonya bakolera ebintu yes naye kati mukama nange alina wantadde nga nsobola okubyenoonyeza mwennyini nga mukama ankulembedde naye kati bwe nafuna ebyo ebipapula nkoze ntandise okusoma kosi y'obusawo teyali nnyangu ebisomoza bingi eriyo abatakwagaliza eriyo abakuwalana from nowhere ku msomero abasomesa byonna ebyo nga mwebiri naye ate ekyagwawo okufiirwa maama wange ekyo kyo kyanzija mu layini nembanga nina okukwata ennyonyi safa yo bencha tutandika okusoma oba ntuseewa oba bananzizaayo wa nakolachi nabireka byonna byonna nsokenzi gyenkolechi nzike maama wange era nayitira Nairobi kuba nali nafukafuna green card yange naye nga nkyalimu okutya so nempitire Nairobi wano nenzija ku ki by car nga nti okuninyennyonyi direct kubanga nja ayagala nnyo mmala okulaba nti omwana wange ayingirawo mu states ndyoke enkolechi nga saagala byakwewuuba eno baby girl yes olwo yalina yakuliridde akuzaali mu
secondary and agenda mu secondary ndowoza nga tunonya yolisajja abasajja mpasta jeje kujine emirimu ejebulayo lowoza abasajja obeera nabo bonna bako wako wadda nga bondaba ntinange mpulira ngense ntamye nabo beeta mwata mwadda kati osubira yokufuna omusajja aliyawa akoze senta amazeyo anyway n'ebitugoba bingi babeerayo naye nga ebikugoba webiba bikugoba buli gwogwaka abeera waki abeera mu gundi munno kwegamba nga yes okay so yeah abasajja nga obirowoozaako n'obeerayo okwo ne bobaddeko nabo naye era ne mwawukana nga ki nga temukwatagana nga si kyekyo kyoyagadde ng'ate amaze okukuula nga so kyoyagadde si kyekyo n'ogamba onammalira biseera ate era bw'ojjukiramu famire yo gye waleka n'ogamba sirina gye nkutwala ommalira budde kwegamba omusomye ebizibu ebyo mu kukuula kw'e Bulaaya bibeera bitya osanga abasajja nga babakuulira ddala baggaalo n'omuteekamu capital one sente zo iyo abangi babikola eriyo abanoonya ebipapula abo gye bali oyo saamufunayo bw'aba yaliyo omudowooza teyayogera kizibu kye naye ngeri yo abaagala okukumalira obumalizi obudde yes ezo modulos gizo bayitirivu kwegamba n'abeerawo nga kwegamba ayagala akumalira obudde ate n'ebyokukola olwo bisazeeko kubanga muzze mu kukyakala America time is money bw'oba oli ku mulimu ku clockingla in bwebatandika okubalira bw'oclockinga out ne lunch baagala oclocking out tebaagala kusasula kasaawa kwotaliiwo kale olina okubeerawo ku gundi ku time ku mulimu balyoke bakusasule so ebyo byonna byonna bw'obirowoozaamu nze munaaye America okucyakalako kwagaana kwa nnema n'owankubadde nga nabyagala nnyo ebyokucyakala nayagala nnyo ebyamalidad naye ebyo byasooka ne binnema olw'ekyo time is money ate bw'obeera mu busawo future teri kubanga sawa yonna yonna you working overtime overworked ate nga gwe gubasasula akasente akatono kwegamba n'obeeraawo ng'oli mu bulumi oyagala obeereko obulungi oba naawe obeereko ogendeko ku vacationing eyo wemu time ey'omwezi naye nga tokisobola kubanga buli kofuna kagenda ku bills kagenda ku bintu bwe bityo so n'obeeraawo ng'obulamu bwakwegayirira naye emisomo bwe nasoma obusawo ne mbuvaamu olw'ekyo olw'okujja okuzika maama wange ne dropping out again ne mbivaamu kati Katonda ate alinaawe engeri gye yali atandise okunconnectingamu olw'okufiirwa maama wange nga bwe nagambye kwankuba nnyo neetandika okujjukira maama wange bye yaŋŋambanga nagamba lokoka mwana wange weesige mukama mwana wange kola bw'oti era nalwawo nnyo nga nkyekubagiza olwa maama wange nkitegeerera wano ewa musumba Tom nti kibi nnyo okukola ki nze kakimu bibiri nga nja kunyumiza nga taata wange bwe yali anjagala ennyo nga taata wange bwe yandoosa bw'ati gwe bityo ngera mu mbozi zaafu ne maama wange era bwe kyali naye nga yali ng'ayagala nnyondokoke nga tukusabira naye naawe olina okwesabira kwanze maama nange nsaba kubanga ŋŋenda mu kyaki buli sande nkyesaamanya nti awoze nkyaki naye nga kyaki tendiiki nga kyaki tendiimu ŋŋendayo bugenzi lwa oluusi biddongo nnyimba ezo ze bakuba nenvaayo naye nga bwe tufuluma kyaki n'omboza leero babuulidde ki do I even remember a scripture gye babuuliddeko sikijjukira nga ne bw'ombuuza nga sibijjukira that is how bad it was era nagenda okwezuula nga ndabira ddala nze sibadde wa Katonda kyaki ŋŋendayo buli ku sande otulo ne tunnumira mu kyaki oluusi naye nga nvaayo ng'omutwe mukalu otegeera nti olina okwetambulirako n'ogenda nga mu kyaki ekyo kyona veeno nga ŋŋendi muntu musabi naye ng'era bye nsaba sibitegeera kubanga nze ebbanga eryo lyonna lye mmaze mu kyaki bw'ombuuza bayibuli egamba ki bw'ombuuzayo scripture n'emu sigitegeera nze ntandise okubikulirwa ebya scriptures wano mu last year yes ate nga mbadde era ndi mulokole nalokoka emyaka mu 2000 then awo maama wange afudde 2010 maama wange afudde then netujja
nendo kukando waza in fact mukama alina engeri gye yanyunga ku bantu kakutyo olw'onsudde obusawo ngambye si kyabuddamu ate saamala tekyajja buzibu ekityo naye waliwo era embeera eyajjawo ne ngamba kati buno mbuvudde mukanzire kuba business kubanga waliwo business eyajjawo nga hey, it was a network marketing business yes n'embeera ne ba millionaire ningenda nga netandika okutambulanga nabo fenna tuzze wano kwano waliwo gundi waliwo presentation gundi kulunaku luno eyo njagenda mulinye mujje eno tulinayo presentation gundi agenda kujja teze billionaire bichi bichi abungambagala nnyo ne ngamba mukama singanali yes singanali manye nti obwa business bulimu emirembe bwejiti nandi badde nadde eno so nentandika okutunuulira ebyo bya business era nenzira mu business eyo nensigninga up nenjoininga business eyo atenza awulidde kubakwata ku center nti nnonya center ningamba nali neteeka mu busawo busawo sijja kufunirawo mirembe tukola na nnyo atera ebipapula ngenda bifuna bakuteekeko omusango ebipapulo bifiirwe ebyo byonna byaliwo kubanga nze eriyo n'olumu lwe withdrawing amugundi mu click cause olw'okuba omulwadde abagambye oyo tajja kunkolako ya making up story nagamba nali wakuhanginga Ivy omulwadde nangana era nawa gundi nagamba instructor wange nti angobe kubanga simanyi byenkola tajja ku in fact yaliko ndowooza yali bamuwadde eddagala nga n'omutwe tegugiki omanyi bakira kiya bafuna gundi emitwe gitabuka oluusi olw'eddagala so n'abagamba tajja kunkolako so n'omusomesa n'akitwala era ne mbidrowinga mu gundi mukosi nentuula semester number olwekyo ningenda ne mugundi mukooti olwo nno mbagulira ba lawyer somero ebyo byonna byonna naye nga kulina birina kwebiva kubanga mu clean causes zange nze nali omu ku ba best in actually nali mu wakubiri mu bantu ekkumi otwalinga mu groups ningamba pepa yange ya clean cause nakola bulungi nnyo ayinza atya okuŋŋamba nti kyenkola sikimanyi in any case instructor alina okubeerawo nga to hanging at those IVs n'amanya kiki alina okunjigiriza ekyokkola it wasn't an exam naye munnaye byanneefuulira ne banzijamu ne baŋŋamba nina okutuulawo semester number and okenzire yo ate ntandike buto n'abalala ne ŋŋamba yi mukama awo business we yayingiriramu nendaba aba business ne ŋŋamba mukama nze okudda mu bino ebyagundi wadde mbadde mbuzaayo omwaka gumu mbivudde in fact tegwali mwaka yali semester emu quarter emu akali twali tuli mu quarters myezi ng'ena so ne mbagamba ebyo mbivuddemu sijja kudda mabega sijja kukola ki obusawo tebugenda kumpa mirembe kubanga kati kindaze nti nyinza n'okufuna ebipapula ebyo in future ne babinzijjako nti okoze ensobi gundi ne siddamu ku practicinga busawo so ebyo ne mbikomya nentandika business era ne joininga university ntandika okukola business in fact nasookera na college ne nkola prerequisites ne nkola degrees yange bbiri eza associate degree ne nzifuna mu bbanga ettono ennyo ne ŋŋamba yi nfunye associate degrees za mirundi ebiri now I can go for my bachelors era ne ŋŋenda ne joininga university ne nfuna degree yange ya bachelors of science in arts weweerera applied science yes neweerera ne government olw'ensasulirako kubanga nali nfuuse mutuuzi emyaka olwo giyiseewo nfuuse omutuuzi mu bbanga eryo ebiseera ebyo wenda okukera olwo njoyiniza aba business buli avaayo okuwa obujulizi ku bya business nga baba promotinga ng'olwo tugenze ku conference akaseera ako kaabeeranga kazibu nnyo nga buli avaayo atendereza mukama engamba bano ba millionaire why lwaki katonda yasooka buli ayogera buli asooka okwogera agamba mukama gwayimusa neŋŋamba wano waliwo ekitali kituufu mu bulamu obwange nze sirinako ennina naye mukama simumanyi namumanya nentandika okukola kyokwebuuza mu mutima gwange naye ndowooza ne mukama ng'olwa nninze bulinzi okyebuuliza mu mwaka kyogwo ndowooza gyali mu 2012 era mu 2012 awo wenalokokera nenjatula obulokozi olwa nno saayatulirawo naye ng'olwo mmanye nkyusiza ebikolwa
nefula mulokole nefula kwigamba omuntu wa Katonda nga nobulokole sibwe ndiko na inga nefula omuntu wa wachi nange nyimusa Katonda nange bulichimu kati ntendereza Katonda nange Bible njagala njisome ngabo bajisoma nange negomba okuyimirira ko waliwe bayimirira ne bawo obujulizi nti eyampisaamu abadde Katonda ningamba yibi nonga ate byanja wolo nyonzo obusawo mvudde yo kubanga mbadde sirabanga na kubino nga sirina na budde bwabyo na ye kati nentandika business eranga ntambula state ku state okugenda okukola kyo okubeera mu gundi meetings jezibeera yonna conferences jezibeera nga mbeera yo mu state different states akasente katandise okukula akasente sifudde yo ku kasente we kali te kali iwona ye nganze nefulali mu the city oyingide oh, mu right ata che bakusomesa eh bakugamba wadete wa kugamba bali nengeri je basomesa amo kubera faithful obo having that faith nainga balusomesa mugonde mungeri ya business eranze natuka mu church emu nga mpulira bye bogere bye tusomeri mu bachi mu ba business ba merini ya bye batusomesa nainga bakosesa lulimi lwachi lwa business atenze nkozi bano bakozesa lwachi lwa church olone bintabula na yene ngamba nange njagala mbere nga ngabbo so ningenda mu maso ne kosi zange ngeno bwensoma eno bwengenda mu bya business byange ngatera eno bwenkya kola mu busawo kubanga nali already nga we wali kuki bwensobola okukolera ne ku time gondi nayo mattering kubanga obusawo bwo you can work in time nze nali PRN ya miaka ejo jonna siberanga ko full time work na yenga nkola nokusingwa ali full time bwakolanga ne domira kugamba nechunga kubanga bwesikole bills zininiridde bwesikole buli kimu kikulinze so nina okwekola ki okumakinga sure nti week making up my 40 hours over ne extra yeah so echo nenchivamu ebya business mbiyingi deo kuloko kandoko se bwe naloko kanenta niko genda mu church yange jensa biramu actually bajiita Christ on New Beginning Church ba bali mu Cincinnati umusumba wange ngabulira bulungi nnyo ngabulira nnyo akalulu tukajisa kama omukirizo luko se yes ne nkola chi naloko ke mirundi ebiri nga simanyi byenkola ndi mukulu nayingenze mu chachi yabwe ne bayita abagala okulokoka ne situka ne ngenda maso nange eri abagenzi eyo ne bansabira nga simanyi bwe bigenda ogwo kubiri twaza jali esatu nenzira wabweru ne ngamba omukyale yan receiving ababeera ne bani aba receiving abantu kwe bankwasa no kwe bankwasa okubeera gundi spiritual mom wange ne mugamba nange nabadde njagala okulokoka naye ate obudde bwa oba nabuddewo nebikira kina gamba nkusabire olwo nanja tuza tuli wabwe babiri feka ekyo tekyamalira ne ngamba kyagala lujjudde ndowooza mu mutima gwange bwaddanja tuza nga tuli babiri ebyo saabi matira nebeerayo enjiri eyali awalala mu chache endala batuyise chache eyo tugenzeeyo era omusumba oyo eyajja okubeera mu gundi eyo ayisa abaagala okulokoka era nkyali mupya era nzizeemu nsituse ngenze mu maaso ndokoke naye ndowooza ng'abachaachi be nazze nabo banneewuunya ono yalokose ate kati lwaki asituza ogwokubiri nze ebyo nno nga sibimanyi mbitegeera luno ng'abantu mpulira bawugera naye ng'ebyo byonna sibimanyi nze ndiwo okukola ki nga ndowooza nja kumalako omwezi nga nsituka basooke bandabe nga bwe nkirowooza eyo neyo stage nenjivaako jokula nenzijanga nkula mukama nayongera okukola ki okunjagala ennyo nze yali afunanga tickets za speed driving over speeding nga sikyazifuna amagezi nembanga nfuna A's B's bwe mba nfunye ekinene nnyo ngamba nze my bachelor's ne associate degree one of my associate degrees safuna nnyo buzibu mukama kwigambali nengeri je yankwatako yes nefuna kwigamba tickets ezo za malako nyo planning nganze nfuna tickets nga siva mu tickets za over speeding na yezo sonna na malako emyaka mazeke emyaka ejiwera nga sifuna nga ku ticket nenche wunya ebintu bingi nnyo mukama byezenga akola eriyo lwe twali tugenda ne muwala wange Boston tumvuga twakera ku macha nnyo motoka yagenda nemerera nfakti yange twajireka ne tupangise motoka endala yali ya white in color mpya nnyo
jetu pangisiza tugendere mwe Boston. Bwe tuba tuli ku highway, motoka netu ekika mu maso ndozo oba yali afunye mwe ekizibu nateka ko blinkers na yenga twe oyengeri highway mubera ku speed ateno eliyo motoka neri eliyo motoka. So bwabera maso gafinga simanyi chakola. Si sobole kudda ku side yeri wabula bwe na slowing amu mfune jenzira motoka yagenda ne nemerera ne yezingulula nedda mu busubi. Boso lugude tse mu busubi. Thank God wali wo oba nyanja oba chi something. Yes. Wali rusubi subi ruddodoro rubera makati ne tud down ne twezungulula mu motoka mirundi ngesatu. Muwala wange yali yebakiriza na gamba na atandika kuwogana ne ngamba Yesu. E motoka ne gira chi ne down eterera. Amen. Yes. Muli ayite linyeri munanga yes. Emotoka nedda hone ngolwo ndi mu moyo nnyo ebisere ebyo naye nga sinawulira musumba Tom nga ndi mu moyo nnyo naye nga simanyirwa ki mukama mwagala nnyo nga era motendereza ate bwe tuba tugenda nteseemu babiri gwe tuyimbisa buli kaseera yali muke kasidike ninawo kokka olwo twateseemu muziki waffe tuleme kwebaka naye munnayi motoka lwaki yajja bwe etyo saakitegeera naye mukama namponya accident yeyo ne tweyongerayo motoka teyaliko wadde akanubule wadde akantu konna ne tudda mukubo ne tutambula bulungi motoka endala zonna zaali zisibye sibyemu okumala okwetegereza ekigenda mu maaso ne zituyitako ne zigenda naffe ne tugenda nga tewali buyambi bwonna bwe tuyise kati tudde Cincinnati egundi ne tukola ki ebyamukama nga kwegamba ye agenda angira ankwatako mpola kusingira ddala kwali mu kusoma kwange nze fees oluusi nga ndabirawo nga bampaddeyo ka scholarship oluusi ndabirawo ne ngamba mukama ng'oli mulungi bino byonna nabisubwa obwedda nga sikumanyi netandika okumanya nti ki mukama yes era nze nga bw'oŋŋamba nti nno tulina presentation nsooka mukama ne banewuunya ne ŋŋamba naye nga simanyi byenkola bino byamusumba tomu nga simanyi nze ŋŋenda n'abali aba bizinensi anti olwo nange nga nsooka mukama ŋŋamba nange mukama ndowooza ajja kunnyamba ajja kunyimusa nga bali kantendereze mukama kubanga gwe batendereza so ne ŋŋenda kati tutuuka tutambudde maze degree yange noonya omulimu sigulaba ebintu bigaanye ne ŋŋamba mukama kiki naye mu kusaba ennyo na bino nga ntandise okunoonya ennyo mukama nga omusumba atubuulira n'agamba abamu ku ffe mukola ebintu out of God's will mulina okukola ki olina okukola kugamba bwobanga toyise mugundi tokoode mukama kukulaga ki kyayagala okole mu bulamu obwo buli kimu kyonna kyonna kigenda kubeera ki feiri so netandika okunoonya ngaolwo God's will nayo sigimanyi byebiki ebyo bye bwogera what is God's will for me so ne nagamba buli kyoyagala buli ansa yonna gy'oyagala ojja gisanga mu Bible mukama waffe yatuwandikira Bible eno ng'ayagala ki so ne manya nti buli ansa gye njagala ninagisanga mu Bible so ne nyikira okufuba okusoma Bible era ne nyikira okunoonya God's will for me mukama mba ndi awo nkyasoma Bible natandika okumbikulira ebintu nga mbikulira ebintu nagamba njagala omuntu abantu fenna tulina okukolaki okuweereza mukama ne manya nti mbadde nze ndowooza nti bwe mpaayo ssente zange oba offer oba gundi ki byonna bye baba bansabye nti oba obusobozi awo mba mukoze ekimpeereza mukama naye ate bwe kyankwatirako ennyo nti ekyo tekimala olina okubuulira enjiri mu gundi buli mu ngeri oba oyibuulira baana oba naye buli mu ngeri mukama ayagala ffenna tukole kitubuulire ekigambo kye tukimunye ensi tukimunye amawanga ekyo bwe nakimanya ne ŋŋamba kati nze ntandikira wanze atasomesangako nze atya n'abantu nti okwogera mu bantu ekyo kyali kizibu kyange public speaking kizibu kyange nnyo naye ate neewuunya mukama ennaku zino nti nno nsobola okuyimirira nange nempa obujulizi ate nga nkuwulira oyogerera ddala bulungi anti mukama yaabikola ya nze munnaye wano nga nakankanye eddanga era wantegedde ddala nawulira pasita Tom abyogera ne ŋŋamba abantu bino babikola nabo mbadde ndowooza nze kaawo ne nguma ne ŋŋamba nedda ne ntandika okukuba omuzimu gwa fiya ne ntandika okukuba emizimu egyo naye nga wano tukyasaba nkyakola ki ne tunzira nno mu gundi mu ngeri ki nnetinga ntya Mr. Wright kubanga ndowooza obudde Mr. Wright yes
Chogamba ebanga eryo nga tunaba ku meetinga mwami mutufu. Nga sinaba ndiyawo nfunayo. Gwe nfunayo ne tubivaamu ndowooza mu bbanga eritali yeewala nnyo ng'amalira budde. Waliwo n'omulala eyavaako mu London yali munnamawulire olwoyo mujje ku ki ku bagiyitaani eno social media. Yampereza message ne manya nti ono alabika alina omuntu oba kuba ewange eyamuwadde namba yange oba eyamuwadde erinnya lyange ayogera nange ng'alinga mmanyi ne twogera ne twogera nambuulira nga bw'anoonya omukyalo ow'okuwasa era biki biki naŋŋamba nja kulinnyonyonyi ensi gye nkulabe kuba nze ntera nnyo okubeera mu kimu America ne mmanya nti oyo bw'aba asobola okulinnyonyonyi najja nja kugezaako era yalinnyonyonyi najja naye era bwe yatuuka wano ne nsooka ntunula ku bumpi bwe yaliko yali musajja mumpi mumpi ebyoengamba ebyoengamba ate nga alina entondo obumpi bwandibaddeawo naye entondo zaali muli neŋŋamba nze simalaako n'ono era bwe yaddayo tetwaddamu kuwuliziganya ebyo ne mbivaako ne wabaawo omulala era naye yali eyo mu Europe era naye ampeereza message neŋŋamba oba banonno bantu bange be babawa numbers oba be babawa connection neŋŋamba tugendagenda e Kampala twanjule biki biki dadadada ebyo byonna bibaddewo tuli ku gundi oyo nno yankuulako n'okunkuulako ansabye oba yansaba ku ssente oba twayogera kwegamba ebbanga ddene nnyo relationships zitandise tukomewo muddakiika ezijja tukomewo n'ekinyisi kyaffe eky'obujulizi tovaako Chinda mumunana katuni zimuzambu emeriyo moyo go Tusubwe njiri ya Pastor Tom Mugera buli lwa mukaga okuva sawe mu paka sawa satu ezo kumacha wanuoka kuchinda mumunana katuni zimuzambu